nazanyirawo skit asobola bulungi nnyo. So twakolanga live zezo, we did not script anything, twalinga so original mu buli kimu kye twakolanga. Tetwagabanga leero tugenda kukola kino, no. Sawa live wetuuka ogendaga owaye tugende ku live, noyiyawoawo noyambalayambala byoyambadde, ah, natuuka n'abawo omulamwa nti kati leero tugenda kuwaana mu mbejja, basi noosumulula ne mwotegeera bwe bityo. Just twali so buli kimu kyali kiriya. Sho yenyini etuuka omuwala gwe mwali mwogeranga naye by then yali hala. Hala. Princess Sala. Bagamba nti agenda kujja ku show. What happened? Princess Sala yalina okujja ku show. N'ate baagamba Miki ng'ataalina okusooka agenda eri mu bazadde be. Oba okitegeera, bazadde be baali balina okusooka okulaba ani agenda otwala omwana waabwe. So, process yali nnyingi, nga omusajja aguze ne tiketi y'omukazi byonna nga biwedde. Kati ate bazadde be eri ono nono Princess Sala alabika yali already ne Miki ng'ayagala Miki, oba okitegeera. Love. Kati ate nga bo bali balowooza bya love, gayagala love. Kumbe guy just tuli mulwali. Okitegeera, omusajja mufumba alina omukyala we. Ate bo bali bali bagala nti onajje mu bufumbo. Kyali ki? So ne bintu nga biwanvu, nga bagala biwanvu. Tugamba waye mwana tukite. Kyo ne tukita. So Puma saa zinakola ki? Puma saa wino, musajja yaddayo mu mirimu gye emikadde. Ndi musajja adiringira mu masimu. I import phones from China and Dubai. Kuva dda ndi muntu wa masimu, njagala nnyo amasimu. Subula masimu kuva Dubai ne China, mpozi n'ekirala engeri kati gye nafunamu vaani. Njigaba mu bantu like naye sinabatandika jigaba nti Shavix azaalina gy'agenda. Airport pick up aibe sinakyali waggulu mu corporate business. Abasajja abajja nagamba eva ntujagala emyezi ebiri, emyezi esatu, yaman. Ate n'ekirala nti nze njevugira. Yaman. Nga mugandawo, nga tatawo, nga babawo, nga mumaze ebbanga. Kyengenda nsookerako, I'm going to condemn the word he said, masikini. It's a very big word. Masikini yabeera ki? Yabeera batya? Beera talina bazadde, right? Nze nina mama wange ne tata wange gye bali bali okay. Mama wange gyali tapangisa, tata wange gyali tapangisa. So we are very okay. Ekyo kyonsiri masikini kye yayogedde mu bubi yabadde anyiize. Ekirala yagambye obutasiima, Miki nkwebaza nnyo byonna byonkoledde. Byonna byankoledde by the way birungi, tankoledde kintu kibi, saagala kulimba. He's been a good man, though tubaddemu n'ebizibuzibu byaffe. Okitegeera, naye nga mwebaza, nkwebaza nnyo mwana. N'ekirala bw'obanga onsanze ku kkubo man, tompitako. Ne bw'onkubira bukubizi kagombe n'ogenda, ne bw'ombongako bubonzi n'ogenda, kimala. There's no time for hate. Encha mwana nze nyinza ofa. Lwaki nfa nga nina obusungu? Oba okitegeera? Tekyetaagisa. Miki nkwagala nnyo mwana. Kongs upon your newborn child. Mwana sifuna nko chance emulaba mwana. Navayo ndoza mwezi nga gumu mchala n'alyoka azaala. Naye ng'omwana nali mwesunze ng'owange mwana. Yali dogo waffe. Oba okitegeera? Tewateekayo obubaka bwonna oba tewalina ngeri gy'obutuusaayo? Oba tolina ngeri era munnange gy'obutuusaayo? Oba okitegeera? Naye nga Kongs Tata Blue kyakabi nnyo mwana. Nze nkwagala nnyo era ekyo tekirivaawo. Tekisobola kuvaawo. Kuba nze ne bw'onsangawa nja kugezaako okkubongako. Oba tombonzeeko, well and good. Sikiina mbuzibu. So, yapumapo kino.
ndoza mbufunze obude tubade na butondo nnyo puma ino gendo kola just mbozi katujiteme mubumpi mpe ndoza mbozi no jetunyumiza tembade mukuvola muntu ina abula tubade tukiria linga mpeo ekoziko ne bana abantu bana ababera mu comment section inga muvuma mwogerebe mutamanyi obosegira abantu bogera nyo batamanyi mwegendereze okitegera ojja gendo yogere kitu eche kisiru ate nchonda benga ndine miki mu video ojja kuogira ki obosegira kunze tonda banga ko naye ukade ne miki emyezi etano emabega tonda banga ko mu video nga njogera ku miki kintu kibi mbera ku zi live abantu ne bambuza miki ne mwogera ko bulungi obosegira I've never shown him any disrespect sichikolanga ko. So gwebere yo mind your own business bintu byabantu birekenga obiraba birabe wobo ulide miki chayogedde linda ko ulirenze chichengendo okwogera olioko yes so tosala gwa mwalanga tuliza gwa kalenzi you understand yeah man so nze otherwise nze sina buzibu ku muntu yenna mwe namba agala nyo atanja gala gwa manyi ya ntujja mulaba omanyi tutakwagala yakoma butakwagalire kitegeera nze sikumanyi gomanyi. Anyways, Vimba is the show. Puma Pokino, kamwelekereze ndozo ja kulekera balabi bafubaka. Yaman. Aish, kuba TV sibwe kusozo jibera ko wansoka no njikola ko. TV eno nali nkola oke mabega ka oke BS TV eno na TV ya kabinyo. Mukuru Matovu Sebo nkutumide muganda wange kwagala nnyo ku KBS TV. Nekirala bana imwe bali kunjagala, mwe bali kuvayo ne mumpa amagezi banji baze ne bampa amagezi. Abamu ne bakwata bu video bwange obukadde bwe nakola nakolanga story time nina content gwe naita nsowa story time naera naye ne mukomya ng'abantu batandise omurelatinga ku miki nga byenjogera ate babirelatinga kwani ku miki oba okitegeera kati naye oyo naye ne nsalawo content mute so temukwata video zange nkadde ate nga muzirelatinga ku situation yeriwo that's not good nze nganze kinkosa mukinyiiza pozi nekirala I'm not greedy for fame nga miki bwe yabadde kale yabadde nawulina kintu kyenawulidde nagamba oyo ayagala nnyo simanyale ayagalayo ku kale nga kiraga nti I'm greedy for fame. No, I'm not greedy for fame. Tudayo kukiri kyenagamba ekyomukopo aha oba okitegeera kuba kati singa nzannya comedy singa ndi eri ne sebi nzannya singa ndi ne chakala nzannya kuba bangi kumanyi okuzannya bangi abagala ozannya nange bangi bendino zannya nabo bangi benjagala ozannya nabo neto genda kunda banga mbikola obwokitegeera I'm living my life my way nadda mu businesses zange obulamu bwa social media nteekayo just bintu byange byakunyomerwa free time yeah man so I'm not greedy for fame era gyensonga lwaki tondabye ku togenda kunda bakuzilaivu z'abantu ezo ze bayitako abantu no nsagala mawulire ago era eno ye interview ndoza gyensoso kukola bucyanganya kuva kuya black ye mabega akola interview bino mubulamu bwange sinti obamba de sobola zikola abanja abagala nzikole naye nze nganze omuntu siri nyo muntu kategera gwe Shavix gwe oli musajja wange oba okitegeera naye era togenda kunda ku live za abantu mbu simanya njogera kino njogera kiri nange no obudde si buyina sinze siri bwentu kino naye ngero kibajjukiza I'm a very good person I'm the honest person you will ever meet on earth. I'm always straight. Ate kati miki yakimanyi nnyo n'okusinga buli muntu yenna. Yakimanyi nnyo n'okusinga buli muntu yenna ku nsi. Ye nga ye amazima agamanyi. Amanyi I'm not a very bad person. Nga ye bwe yakyogedde. Osanga kale kunze yankonya. Oyinza n'okusanga byabadde ayogera yabadde tategeeza nze. Nze yantaddewo butesi naye nga alina n'omulala gw'ategeeza oba okitegeera. Kozi nze simulaganga ko mbeera mbi man bingi nnyo bye mumanyiiko bingi nnyo bye mmanyiiko tuli bwe tuti yeah. So anytime from now aboogezi ndowooza mwandira Puma ne Miki anyways shoka njikomye wano onaku olwaleero Lawrence yabadde ku kamera ate nga ndowooza Brian Johnson yabadde producer kyetugenda okukola let's meet mu segment ya feddako kyetugenda okukola Shavix MC the Generation MC onaku olwaleero ndowooza twesanga eri gye mutegedde tujja genda wala nnyo sombaleno independence lero bana independence ya kukibira bana fangon forest fangon soldiers lero gyendi bana tugende tujaguze lero tugende tuli tugende wachi menke tujaguze yeah so guys
Bana I see you. Happy Independence Fangon Forest. Chibanda mkutumide konyo. Wana pate. Chibanda msajia wange no. Tanina ako buzibu oyu sebu. Waza musilamu. Obo segira. Tanina ako tabu yona. Kali bana I mwana. One love. Yaman, so. Ishoke kome wano bana. Itubagala nyo. Wechiditwe gweko. Yaman. Yaman.